mikwano gyo kiki ekibagatta nakyo ketumansamaansaawo kati gwe baani mikwano gyo baani tugamba kutukola olupapula tuwandika mikwano gyo 10 ate kwabe 10 netuwaako era gwe tuwa olupapula naye tungamba wandike mikwano gye 10 olowooza gwanaakuteeka mikwano gye 10 ntya nze patuko mpandise mikwano gyange 10 naawe nkutaddemu kiseka kati kiseka naawe bwona wandike mikwano gye 10 nga bakolesedde olupapula nange naabaamu ekyo nakyo tukyebuuza abamu tulowooza nti abantu mikwano gyaffe lwaka tutula nabo mu bbaala netunywa omwenge netugenda mu birabo netukyakala netugenda netubaala nga mukwano gwetolooledde ku ekyo kubaala kyekibaga abamu tutuula tugenda naye tutuule ensi tugirabe tutwalaganya tunaayitawo tutya ensi eno tunaagitambuza tutya gw'oyitawo otya mpaka magezi nyambaako wano ani mikwano gyo